Sibe buggwa era singa nali nagwo neewaayo nti kati mpeddemu essuubi ate bino naali byadde mbisangawo. Teweekubagiza buli lw'otunuulira eky'emyaka n'ogaa kale bantwala mu kkomera mu myaka gyange emito kati laba nvuddeyo ndi wa 37 waddira okigewo sobola kwekubagiza kuba lwaki nvuddeyo mbe nalekebula abasinga kati baafa. Nokugamba gundi yafa nokugamba gundi yafa nokugamba gundi yafa nokugamba gundi yafa naye gwe okyali mulamu. Singa oba osanga Katonda teyaleeta ekyo omanyi Katonda aba akugezesa asooka alabe. Ne mu Qur'an wayo yagamba nja kubagezesa. Yagamba nja kubagezesa mu buli mbeera yonna oba ya bulwadde oba ya buzibu butya oba yakomera alabe mummwe ani anasigala nga amutegeera nti Katonda. Omanyi abamu basobola okuteekayo mu kkomera nogane Katonda ono gyali ne bansiba Katonda nze mwerabire nenze bansiba ati nasigala mu mukola ki Imani yasigalawo nasigala munywereddeko nensigala nga munywererako mpaka era kulasiti era nampanguza kyali Katonda takolerawo ssaawa eyo. Ekinga wona abangu yagala ekintu kyonna ekyo ekintu ekyamangu kyo kina kuleetera obuzibu. Tewali wadde mukwano gwe yali abaddewo wadde era n'emikwano gye mbadde nnina ngifunidde mu busibe ba mulimu n'abatannambuddeeko naye nga bansiba naye nga bali mu famire kati mbayo nga mwagaza ki oyo munoonyeza ki tebakulambudde ng'oli musibe kati ajje akwagale ng'ofulumye baga munno mukabi ye munno ki munno ddala kati ababeddewo nange beebo emyaka 18 ekitegeeza emyaka 18 mu kkomera bw'obadde olaba be bano booli nabo baganda bo bano mu babiri basatu abo maama baganda bange kale ne taata oyo yajjayokko emirundi nga giijo wayo omuzadde asigala muzadde tasobya muzadde tasobya kubanga ffe tusobola musobya naye ate tasobola kukusobya era yagamba nti omuzadde yansobezza oyo aba tamanyi kyali. So what obadde otambula n'abantu abo bwentyo ate nga naye bano begamba nti baganda bange bano nabo bandabye nga bakuze kubanga naleka bataabamu nga tosobola namugamba nti mpereze 1000 nga ne bakyamulabiri. Kitegeeza mama yasinza kifiiramu ekkomera eryo ddungi naye ate ebbi lwa kujjako saaviisi nakutegeerya mu buli kisigadde kyonna naye obanga ng'omanyi nti nno nyina future wabweru nga omanyi nti nkyasobola okuddayo weeru n'enfuuka kino osooka n'ofokasinga ku kintu ky'oyagala wali n'ogamba kati muno nze kusoma. Kati wagasigasa otya okufuna omuzigo guno? Omuzigo guno waliwo omwami gwe bayita Mukulu Lusiba, mwami Lusiba Mikidaadi. Mwami Lusiba Mikidaadi yajja oyo muntu ogwo n'asasula emyezi gy'ennyumba ena. Ezeena ennyumba buli mwezi gwa 9,000. Amiina. Yambe 36,000 nagasasula ennyumba. Golo yaginoonyeza gwe waginoonya? Muto wange yaginoonya kubanga nze nali siriwo eno sibimanyi. Tomanyi. Noonya ennyumba kati bino ebirala ebisigaddewo era yeyampa n'omufaliso guno gw'olaba kuno mupya nga yakuwa munene eno ye 6x6 5x6 simanyi nakumanya oba ye 5x6 kuba kinene kubanga oba bakawo bwoti ojaawo ne bakawo bwoti ojaawo eno 6x6 n'agikuwa kati zina ekitanda kino era bannanga banyambira ku TikTok oba oli awo nti nalaba emboozi y'oku gundi nalaba emboozi y'oku mukutu gwa gundi eyo wafunye ekino bwe kino ne magamba neddo geno kukakananga bakusondedde akasente era nange saagamba nti nyina okuddiza abantu bange balabe ekituufu akasente ke baasindika oba ke bamperezanga kakola ekituufu ekisaanidde okutandika obulamu obupya. Ekitanda nakigula $37,000. Weteekamu ssente teweekubanja wulo. Bino bye bikulu ze ssente ziggwawo. Naye bino n'oba nga osobola okufuna ssente kasasula lenti obulamu n'oboga nti emmere ebuze osobola okujja neweebaka noonywawo amazzi oba n'ogulayo muwogo wali buno obuwogo obusiike bwa 1000 n'obeerawo noonywolako amazzi n'ojja neweebaka ng'olina woosula
ate nga n'ebintu byo birabako obugagga bulamu na bintu byo byoba olina. Airbnb home ge maka gapangisibwa nga galimu buli kimu ojja nango ezo zokka gasangibwa Namugongo kumpi n'ekiggwa ky'abajulizi oluguudo lwa Kolansi paka ku gate galina sitting room enteeketeeke obulungi dining effumbiro kosa n'ebisenge bisatu okuli ne master bedroom waliwo wifi CCTV kamera ziraba ebweru ne munda ku kisenge waggulu kuliko amasannyalaze okwetangira ababbi inverter etereka amasannyalaze ne gatavaako garden nnungi parking nnungi gate ya remote ekifo kino kyakommodatinga abantu okuviira ddala ku muntu omu couple family nammwe abategese bu party obw'enjawulo kuba ku namba z'essimu eziri wansi awo. Airtel Extreme Unlimited Internet just got better. Paying for an Extreme Unlimited Internet connection now comes with free data, SMS plus voice minutes to call and text across networks for the Muganga who pays the monthly bill. Dial *125# or call 125 today to upgrade to an unlimited, uncapped Airtel Internet experience. Airtel. Nze lujja banyabo ne bassebo abatulaba okwetolola ensi yonna mugamba mutya mwebale kugoberera programu zaffe ez'enjawulo. Olwaleero nkomyewo wa muganda wange Baba Yasini yakava mu kkomera bamusiba emyaka 18. Emboozi twagiteekayo eryo yataagigoberera osobola okubeera ng'oddayo ku mukutu guno gwennyini ogwa Caveton nobeera nga onoonya emboozi ya Yasini gwe baasiba emyaka 18 era nga yakavaayo mu kkomera nga bingi bikyuse buli kimu alaba kipya kyereere. Abato be yaleka baganda be akomyewo nga basajja bakulu kyekikulaga nti ebyaddala obudde bwe yamala mu kkomera bwali bungi. Kati nno ng'oggyeko emboozi gye yatunyumiza olwaliro we tuzze wano we yatadde amakanda y'ensiisira ye era ali mu kugatta bulamu kulaba nga ayongerayo obulamu bwe mpolampola. So yene ennyumba gye yapangisizza era nga twagala okwebaza abaamukwatiddeko okulaba nti afuna wapangisa obulamu bugende mu maaso. Nsanyuse okulaba Musiraamu. Kale Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ogamba otya leero? Ndi bulungi omugamba mutye. Wooli. Asebo. Obulamu butambula. Obulamu alhamdulillah. Bujja kuba bulungi. Otandise okumanyira ku mbeera y'ebweru. Tandise mpola kati nawezezza omwezi gumu. Omwezi guweze. N'ennaku baana vaayo nga 14 ogwokubiri. Leero saa 22 ogwokusatu. Mwezi gumu n'ennaku kati. Ezitambula awo. Ng'oli bweru. Ndi bweru. Obutaala obusanze otya okuba nti osobola okwesalyawo kangendeko eno kangule kino kanjogere n'ono obusanze otya? Munaye era olaba nga kyanjawulo nnyo ekiwali tosuubira nti kibika ne kibeerawo. Bitambulira ddala kati. Bitambulira ddala bulungi. Okulya luli naleka toyina appetite. Nagendako mu ddwaliro awo nfunayo ku ddagala abantu balako mu rehab bagiyita rehab. Naawe oba weetaaga rehab? Ekyokulya bakugamba olina kugenda mu rehab. Andi kati nali namanyira emmere nga si yanjawulo. Enjawulo eno olina okukirya ku kino olina okulya ku kino eri twamanyira kulya mmere emu. Kawunga na bijanjaalo. Lw'okyusizzaako era kaba kawunga naye nga ko keeru. Obuwunga bwalimu ebika. Mwalina akawunga kali aka prison tukaita kali aka chachu kabakuba ekikongoliro kabakuba namu ekikongoliro ako kali ngaako okyusaamu bagenda kulya kali akeeru oba okyusiza ku diet bwe baba bakyusirizaamu atengera nako tokali awo oba olina kali gye mugenza okukola. Kati olwaleero osobola okulya ku ettooke n'olya kaceere. Waliwo n'omukyala yantwalako kulama Malusaniya sima bagita Lusaniya. Malusaniya watuukayo? Omukazi yatuyita wano mukwano gwa Hashim yatuyita n'atugamba njagala ojje ne Baba Yasini batwale kulama. Ne tugenda n'ababoda baatutwala twagenda abantu nga 6. Nagwa Lusaniya emitwalo 16 n'ebyokunywerako byonna wamu ng'obibaze busoda ojali 18. N'oli emitwalo 18. Lwatulemera nabo ne tusiba. Kyali ky'amaanyi era abasinga baatulaba. Kubanga omuto wange yabukwatanga obukulipu obwo. Video. N'abutaba ku TikTok. TikTok. Nawe banga yewaguddewo TikTok.
Ogina kati. Njirina kati. Account yo bagiyitani. Baba Yasini. Baba Yasini. Ku TikTok mumunoonyeeko. Baba Yasini. Baba Yasini. Kati biki byogenda okukolera ku TikTok? TikTok okwo. Nakuteka emboozi yange ya bulamu bwa bulijjo kubanga nze sikyasobola kugamba nti ngenda kwemodola nga bana benda abakola comedy. Nze byange byakwogera bwogezi kubanga nyina bingi ebyokubagamba. Abali abatanatuukako eno gy'oli nali obulamu bw'obaddemu obulamu bwe nayitamu bwe nalimu mukyo nti atannagendako mu kkomera yeetaaga awulire ebigambo byange bw'aba agende ng'ategedde era ng'okimanyi nti si buli atuuka agendayo eri nti alina omusango kati awo oba oli awo tusobola okuziyizaako ekiyinza okutwalayo eri wadde nze kale wadde tekyaliwo naye ng'era osanga era singa ekyo tekyajja wali baddewo ekirala ekikola ki ekijja kubanga era nali muntu nga nze muntu asobola okusula n'omuntu gw'otamanyi oba n'ova n'osanga mukwano gwo tuweta bakyali mwana waffe jangu tugendeko ewange wano n'osula kumbi ye alina emisango gye yakoze bajja omukonkona ekiro nga nawe gy'oli tasobola kukulekawo mugenda aba olufayiro eba ewezeeko aba babiri towona n'owoogama bali nti ze sibanaye sina kyemmanyi kitegeeza mu kyo oyagala kubuusa bantu bye tukola mu butamanya bisobola otuleetera emisango ngera naye wagwa mu mbi ako nno kakulu mugoberere omukutu gw'omusajja baguyita Baba Yasini ku TikTok agenda babawa ebintu nja kuteekayo ate TikTok tewagirekaawo saagirekaawo naye kati nja giyiga kubanga kati Ashimu muto wange oyo Ashimu Keizi kyatambuliramu era kyakola abimanyi bulungi nnyo wagirayo bwenyuma enyuma kuliko bano abakyala singa nali muntu wabakyala bannange singa ndowooza mpozeza n'ataano naye buli omu asindika likositi ye bannange nze ndi wano ayusingo nze ndi singo nze njagala kukuwasa njagala ofuke bba wange naye nga nze nkuwasa mpulira kwegamba buli kimu kiri okwo omanyi nti abantu asobola n'obutalya mmere ng'ali ku TikTok oli naabula otulo lwa TikTok bulungi nnyo si kirungi kati kooli katunyumirwe akantu ffenna mpolampola kakati njagadde lebalera abantu balabe nti buli muntu waali si y'enkomerero nze we twali twogera ebyaddala ng'ogamba oba ngenda tandikirawa nga simanyi nti olwaliro ojja kuba ng'olina ne ruumu eyiyo twali twogera nga sina kennyina wadde nga bwe wali ondaba bwentu bwe nnali ng'oli ku zero kati ssaawa zino nga boolaba wano we ntudde wange wadde saazimbawo naye kati era wawa wange gw'osasulawo nze nsasulawo landiroodi akumanyi ammanyi kati wagasse otya okufuna omuzigo guno waliwo omwami gwe bayita mukulu Lusiba mwami Lusiba Mikidaadi mwami Lusiba Mikidaadi yajja oyo muntu ogu nasasula emyezi gy'ennyumba ena ezeena ennyumba buli mwezi gwa 9,000 yambe 36,000 nagasasula ennyumba golo yaginoonyeza gwe waginoonya muto wange yaginoonya kubanga nze nali siriwo eno sibimanyi tomanyi noonya ennyumba kati bino ebirala ebisigaddewo era yeyampa n'omufaliso guno gwolaba kuno mupya nga yakuwa munene eno ye 6x6 5x6 simanyi nakumanya oba 5x6 kuba kinene kubanga oba bakawo bwoti ojaawo naye bakawo bwoti ojaawo eno 6x6 n'agikuwa kati zina ekitanda kino era bannanga banyambira ku TikTok oba oli awo nti nalaba emboozi y'oku gundi nalaba emboozi y'oku mukutu gwa gundi eyo wafunye ekino bwe kino ne magamba nedda ogenda okukakananga bakusondedde akasente era nange saagamba nti nyina okuddiza abantu bange balabe ekituufu akasente ke baasindika oba ke bampeerezanga kakola ekituufu ekisaanidde okutandika obulamu obupya ekitanda nakigula $37,000 weteekamu ssente teweekubanja wulo bino byebikulu ze ssente ziggwawo naye bino nowoba nga osobola okufuna kasasula lenti
so obulamu so noboga nti emmere ebuze so kujja newe bakanonyawo amazzi oba n'ogulawo muwogo wali buno obuwogo obusiike bwa 1,000 nobeerawo nonyolako amazzi nojja newe baka ng'olina woosula ate nga n'ebintu by'obirabako obugagga bulamu na bintu byo by'oba olina ebirala bijja luvannyuma ebyokucakala ebyo sibiriiko so kati woto olina ekitanda kyo olina omufaliso gwange masooka ndaba mapya sideboard nozo girabaawo sideboard yo wagiguze nagulekozeeko nagigula $25,000 sebe ebintu otaddemu ebintu mu nnyumba entebe ziizo ziraba mwotudde entebe njiwulira sofa yeeyo yennyini bulungi nnyo ne bufa yiino bufa TV n'ogula ate TV waguze nnungi nnyo flat nnungi nnyo bino byonna abantu bebakukwatiddeko bantu bagamba olina okusimbula oveewo oli ogende ku kiddako ndowooza kino kyekituzayo ku kiri nti obusibe buggwa era singa nali neewaayo nti kati mpeddemu essuubi ate bino naali byadde mbisangawo naye nagumiikiriza ne ŋŋamba teri kijja nga tekirina nkomerero yaakyo buli ekitandika kiba naki n'enkomerero era n'oba olinya akasozi n'otuya nalazima otuuka n'otuuka kaki n'osanga akaserengeta ate n'okkirira kasaali ke kaserengeto kange kendiko obulamu butandise kati sooka otubuulire gwe nga kati akirimu wano wootuuse woobadde wali nga wakava mu kkomera ne wano wootuuse essaawa eno ng'abantu batandise okukukwatirako obulamu butandise otutambula mpola bigambo ki byose otugamba ebigambo saa zino nkyabeebaza bwebaza kubanga nali sisuubira nti nange yasiini waabwe ndivaayo nembeerako bwe nti abannyambye bonna mukulu Lusiba Mikidaadi nkyebaza bannange bwebaza saawa zino kubanga emboozi yange tenatandika naye ng'emboozi yumbagamye ngenda gireeta kuki ku TikTok ey'obulamu bw'olina okuwangaaliramu olina kutambula otya ejja budde bwonna ejja naye nga mukulu Lusiba Mikidaadi MC Meeya nabantaddeyo bambi mwebale muteekayo kati waliwo oteeka engoye naye zonna ngoye ziri awo zonna ngoye ezo kati gamasaati ogateekawa gali eno ate ogateekako kabada waggulu sinafuna gundi nyalafuna enteekateeka yakukola ki waliwo wano kaanga tegali ku kabada naye waliwo akagundi wali akali ku kisenge bakola ku kisenge obw'obuuma naye ngoye owezezza nnyingi ate ndaba mpya mukulu Lusiba era yahuwa n'agamba gula ne ku ngoye ngoye owezezza mpitirivu nnyo kwegamba teri bantu kukulaba nti oyo asiwusa abadde ki tekiriiwo ekyo ate n'omubiri gutandise okukomawo bujja kudda oli emmere bujja kudda kakati kalinajayo ebirowoozo wendaba kati ennyumba omaze ogiseetinga buli kimu mwekiri bino abakazi bye baagala olimu kukirowoozaako nti mu mbeera eno osobola okuba nga weetaaga n'omukazi kyo kyetaagisa naye nga si ssaawa zino kuba tosobola mumuleeta wana nga tunafuna mulimu aba agenda kulyaki ssaawa zino sina mulimu era omulimu budde bwonna gujja bwe mba nsuubira wiikisi nga mmeka nga 2 kale ssaawa zino bwe namuleeta omuto wange amanyi okugenda nafunayo oluusi naye 5 nampaako 2 netupangira awo kati ndeeta oli ate naye mutikko omugugu w'omukazi kiba tekyetaagisa wabula gw'omulimu kale kyekiddako esoyeso neddako oba nakomawo gye bali abankwata abansitula okuva eri wansi mpaka ssaawa zino wendi munzigireko ddala engalo nga ntandise okukola nti wofuna omulimu ku baana bawala abali eyo nga muyambako mujja bbaamu eyerondako n'egyewaka agikole egiriwa giriwa wano tujja kwetaaga wakola emirimu bajja gikola naye nga si kati bonaba ofunye omulimu ng'omwana ajja wanasiimuula ebintu bino bisigala nga bipya gwe tulaba ssaawa zino ng'ensingano y'omukazi akeera okusiimuula ani akulongooseza nze kennyini weerongooseza nga bino si byabasajja bino byokola nze kennyini kyenkeerirako kati kyenkeerirako neebaka nzuuka ssaawa zange nga 4-3 kubanga manyi nina kwebaka
nga sina kinsumbuwa kituufu nengolokoka nenjoza ku ngoye eziba ziriwo ensimula ennyumba ensimula wabweru obulamu ne bugenda mu maaso neninda ekyenkya kati oli musajja muyonjo nnyo neri gye mbadde era kyova olaba nti natuuke olaba eri n'obukyafu butta kolera yeye abasajja badde bakwatibwa ekiddukano waliwo kolera we yajja ennyo oba mwamuwulirako ebola ng'abasibe eri baddukana 1 2 nga babaziikanga babaziikanga tumanyi nti abasibe baba wakyafu naye kiva ku ggwe kubanga era ekikolebwa wano kyekikolebwa eri naye wano obulwadde busobola okukulumba kasiba nga teweefuddeeko ogenze mmanju enjala nga tozisala nkulu oluusi ogenze mmanju teweefuddeeko mwebali wano mu bulamu waffe obuwa bweru wano wetuli naye nga teyeefaako naye gwe obadde weefaako nnyo buli kimu obuyonjo obadde obutwala nga nsonga kyekisumuluzo ky'obulamu ekisookerwako ebira byonna bikole naye nga olina okuba omuyonjo awo endwadde ziyinza obutakulumba maama we ali ku ki maama gyali eyo naye talina buzibu bambi era naye asiima byonna bye munkoledde kubanga yali tasuubira nga yeeraliikirira agamba nga omwana wange jjukira mukunkwata buli kimu kyali kyaggwawo ate nga talina kyeyataasa nti oba naakitereka ewaka kubanga gye nali nkolera walala ne maama gy'abeera walala naye kenyininyini nga tamanyi nti oba mwana wange apangisa bino ebyabavuuka by'okuvaano kati naye n'opangisa egindi maama wo ogendayo bugenzi kukyala tamanyi na wookola ki bwe bankwata nga talina watandikira nti waka ngende ntaaseeyo bino bantaaseeyo bino byonna byasirikira eyo landlord eyafunamu era naye yali tasuubira nti nyina kubiba bwe nti naye nga gyali naye nfuba nnyo Katonda nnyambe ampe ekyokukola kuba wentandikira oyinza okutandika okuzimba obulamu bwange gamba nti ntandise genda gula kapoloti waliwo bagenda kukola kino nsooka ye kubanga ye naye gamba nti Katonda atuwadde bulamu bwakuwangaala kati n'agamba teri bulwadde wabula buli omu agenda kufa bukadde bwe nga tutadde awo era nsooka okufa kubanga emyaka gitambudde ye ali mu 6 nze nkyali mu 3 kiba kitegeeza nti ekyenda 10 wayingirira 10 bannyingira 6 so gwe tuba tusooka obbala wali mu byonna by'obala kukola amabanja yagamalayo amabanja tannaba abamubanja bakyamubanja tannaba naye ng'omwana yamutuusa ku mabanja era nze kekivola nange nfaayo nnyo okulabanga yeyagaleko ng'akyaliwo bwemba nga nfunye ekitono naye kyemmanya essanyu kati alina ye era kati saazi nalaba essuubi nga likola ki kasita ntandika okukola ne banzijjako engalo bwe batitta awo ajja kuba naye ajja kuba bulungi kubanga nja kwegatta ne bato bange bano tetusobola kulemererwa waliwo abalala waliwo sisita wange ali awo wano wembadde mujjidde waliwo wembadde waggulu awo waliwo sisitawo waliwo sisita wange amaka gali waliwo waggulu bambi so kwegawe mutwe mwekuuma kati iyo family erabise eri naawe kati bwe tutunuulira emikwano gino emyaka 18 mu kkomera giba mingi emikwano olinako boolabye mu kaseera kali ng'oli mu kkomera nga tebavuddeewo oba mu kaseera kano ng'okomyewo nga bazzeemu okujja gy'oli oba watandise buto emikwano saa zino nyina mipya ate sina na mikwano mukwano gwange ye muganda wange ye maama wange sina mikwano sijja kulimba wakyali ku family yo ate nayo si yonna si yonna ba mulimu n'abatannambuddeeko naye nga bansiba naye nga bali mu family kati nvaayo nga mwagazaaki oyo munoonyezaaki tebakulambudde ng'oli musibe kati ajje akwagale ng'ofulumye bagamba munno omukabi ye munno ddala kati ababeddewo nange beebo emyaka 18 ekitegeeza emyaka 18 mu kkomera bw'obadde olaba be bano booli nabo baganda bo bano 2 abo maama baganda bange kale ne taata oyo yajjayokko emirundi nga giigyo wayo omuzadde asigala muzadde tasobya muzadde tasobya kubanga ffe tusobola musobya naye ate tasobola kukusobya era oyo agamba nti omuzadde yansobezza oyo aba tamanyi kyali
So what obadde otambula n'abantu abo bwe ntyo ate nga ne bano begamba nti baganda bange bano nabo bandabye nga bakuze kubanga naleka bataabamu nga tosobola mugamba nti mpereze 1000 nga ne bakyamulabiri. Kitegeeza mama yasinze okifiiramu. Osaana omubeererewo mu mbeera eno. So kitegeeza mukyo olinganga mu biseera biri ebikadde ataakolayo mukwano gwonna. Nze sijja kulimba ssaawa zino, nze nyingira ssaawa ezo ekinene nnyo ssaawa ezi kubanga kati ntuuka wano ndaba amawulire aga NTV ag'essaawa emu ne gaggwako bulungi nenzira wano oba njagadde kgendako wali sisukkaawo mba wano genda wasisita kubanga wano ne wasisita kumpi nnyo kukuba erigenda bwe riti ennyumba eri wali bwemba siri awo mbeera wano mba siri wano mbeera wali Washington. Kyova waganye n'okupangisa ewala eyo oyagala pangisa kumpi nabo. Bwe natandika okukola era nja kuba nvudde ku mirimu gyange nga nzija direct wano kuba nze manyi ekiri mu kutambula eri badde bayola abavubuka balina emisango gye babagulako simanya public nonsense babasanga ewante mu bifo simanyi gye bazanyira zaala simanyi gye bakola ki mu bifo ebitaga weefudde ekitagasa ne babayoola ne batuuka oluusi ne bagulako misango mirala gye batamanyi. Kati nze ebyo byonna nze okwewala okudda eri zigenda okwera ssaasa nga ndi muki munju naye mikwano nga mibi kubanga bakusiba olina emyaka emeka? Bansiba nyina emyaka 21 awo. 21 gye emyaka egy'okukola emikwano emingi tewali wadde mukwano gwe yali abaddewo wadde era n'emikwano gye mbadde nnina ngifunidde mu busibe ate nga nagyo ngifunyirwa kuba nti ndi liida badde basobola okuleeta kati nga ggobooli nojja n'onsanga wali nga nze ndi liida nenkuyisa buki nenkuyisa bulungi kali n'ojja n'onzijukira nga mukomera nasanga omusajja yampisa bulungi nnyo n'okomawo n'onvisitinga n'ondaba oba n'ondekera akanamba ka ssimu nekkubirako n'ompeezaayo 2 lwekubireko n'ompeezaayo 5 emikwano egyo bwe gityo ate yanagyo omulimu egimu gyesidda mukola ki nga nfululiza nga nali njagala egisinga nali njagala lwa kizibu kiri tomanya nti wabweru yali yeeyisa atya ayinza okugamba nti yali bwe nti ate nga ate bweru yali bad ebyeri n'ebyeno oyinza omwesibako nga ye alina bigundi bye byakola eyo najja akola ekintu aga nti yabadde yasembye okubira na Yasini kubanga nze byankwasa era yali simu yasembye okubira gundi kali n'olwekyo simu nazo bireka n'obalekayo eyo kitegeeza omuntu omutuufu okunnyonnyola emikwano yo yafunye ekizibu ekifaanako ng'ekikyo kati gwe mbamanyi akusekera ssaawa zino nga tonnafuna kizibu ne kasita okigwamu. Pozi wali nga tebannakusiba wagamba emirimu gyali gitandise okutambula ng'otandise okukulaakulana ng'omusajja ng'omuvubuka omuto era ng'essuubi weeriri pozi kati gye wali okola gyo tokisaasula giddako. Nali nsika capati nga nkulosinza n'emaali wali ku boda ate ebisawo emaali nayo nakola bwe nti naggalawo. Mbuzi bwe mulundi gwo ogusoose kati obeerako e Kampala gwe gusoose bwe bakukwatira wali obeera mu kyalo Mutukula si kyalo nnyo naye nga naye si ye town gy'olaba nti y'amaanyi tosobola okutambuliramu ne kale muno nsobola okutambula n'ondeka eyo ne sikoma bwe basifunye piki gye ngamba nti ntwale e Kawoko oba ntwale e Nansana ne bangamba nti kati weetwale kuleka ngenda nsoma bupande. Kitegeeza oli mupya kati mu Kampala. Kampala muyingira oli musibe. Ndi musibe iya bakuyisa mugenda mu kooti nakuzza ate nga olaba bulabi mu basi mulabe ebifuuti ngeri mutu bitegana bitegeera kale nawuli yange ekizimbe kibayitanga mapeera ekiwambu ennyo nakiraba kiri awo wansi ng'ogenda ku High Kampala we bansibira yoyita bwoti wansi songa agenda Buganda Road eyo bwoti basi olwe bayisaawo tuyisaawo yatuyisangawo nnyo nga wokirengera nti yono mapeera gwe bagamba naye bannange kyova bagamba teweevuma nsi nga tonnafa kati wayitira ku busibe okuba nti kati oli Kampala kitegedde ate era wali ekibi wabaawo ekirungi kituufu waaliwo ekibi
era ne survivinga bubi nnyo ne saa zino ndabanga ate waliwo nange abanneegomba ate nga nabaleka wabweru webali naddala abakyala n'abatali bakyala bavubuka akwegomba nalabanga wanange ebbanga lumaze essaawa zino neerumu yange terimu wadde TV nga oluusi nga ne ka TV alina kati kano kakibuto ng'olina fulaati kyokka obadde okimanyi nti neera wano weewamu osanga omuvubuka ng'era naye talina kyakulya era nga talina na mulimu nga ggwe naye nga ate gwe oli yaddeyaddeko nti wali ajja okugamba yasinika mugwekyemuwa omulimu budde bwonna ojja funa njafuna ogenda kukola biki sijja kugamba nti nja kukola biki kye banampa kasita ndabanga gwe nasobola okunsasulira lenti nsobola okusavingako n'okulyako kasita mbalansinga ebintu ebisatu ebyo lenti ngaosobola okusave omanyi saving ekikulu ekyo nakyo n'oba osavinga 15,000 buli lunaku omwezi giba 15 kasita obanga olidde kale omwezi ogwo gwoba osavinze 5 kojja lenti ate ey'omwenda omwezi omutwalo omwenda n'osigazaawo okugatta mpolampola oyinza okusanga ng'ate ate ng'oyagala okukulaakulana wano gwe wa landiroodi ekitiibwa ne ssente ze zimuwe kolerera landiroodi mu kiseera ekyo kijja kukutwala ate okolerera ekirala tolumaluma banga bw'obeera ng'oli bulungi nga landiroodi omutereeza bulungi oba otandise okufuna oba oleesa emirembe oba oteekawo ne okusanga kiri kyokola ki naye singa bakuteeka ku puleesa y'obutamuwa kitiibwa n'obutamuwa ssente ze mu budde oba naye omusajja ova ku muntu eyakwata essente n'azimba ennyumba ye ye n'ateekamu bukadde ng'ate agenda kuggyayo mitwalo yateekamu bukadde ye omuwa mitwalo kyo kitereeza kyanjawulo aye ebintu ebyo ebitulemera ebweru n'obugagga abantu bwebalemererwa ng'obeerawo ng'ogamba ebintu bigaanye naye nga just buntu butono nnyo landiroodi omulaba odduka misinde kati okolerera ki sooka otereze landiroodi sasulira abaana fees awo oba otandise olugendo okufuna so bannange tuli ne muganda waffe Yasin bamusiba emyaka 18 so emyaka egyo yagenda waabiri avuddeyo nagenda nyina 22 awo 21 we batyo mbudde nyina 37 ngenda kweza 37 mwezi ogw'11 muli teweekubagiza buli bw'otunulira ekyemyaka noga kale bantwala mu kukomera mu myaka gyange emito kati laba nvuddeyo ndi wa 37 waddira okigewo sobola kwekubagiza kuba lwaki nvuddeyo mbe nalekebula abasinga kati baafa nokugamba gundi yafa gundi yafa naye gwe okyali mulamu singa oba osanga katonda teyaleeta ekyo omanyi katonda aba akugezesa asooke alabe ne mu Qur'an wayo yagamba nja kubagezesa yagamba nja kubagezesa mu buli mbeera yonna oba ya bulwadde oba ya buzibu butya oba yakomera alabe mummwe ani anaasigala ng'amutegeera nti katonda omanyi abamu basobola okuteekayo mu kkomera noga ne katonda ono gyali ne bansiba katonda nze mwerabire naye nze bansiba ati nasigala mu mukola ki emaani yasigalawo nasigala munywereddeko nensigala nga munywererako mpaka era kulasiti era nampanguza kyali katonda takolerawo ssaawa eyo yakinga wona abanga oyagala ekintu kyonna ekintu ekyamangu kyo kirina kuleetera obuzibu olina kikulaga obugumiikiriza kitegeeza oyongedde otutegeera kakutonda ng'oli mabega mitayimbwa n'okusinga luli mbadde mmanyi nti mu kaseera ng'ako ak'okusoomoozebwa obeera mu ku regretinga kwevumansi kubajjuka bagamba bakutwala tomanyi na musango gw'okoze guli awo kati mbamanyi akakaseera bwe kato kaba kakwemulugunya eri katonda so si kumutegeera anti kakati olaba nyina ensonga lwaki tubadde wabweru awo maawe mbadde munda wali nga katonda alina abasajja bajja mu bulamu bw'ensi eno nga balina buli kimu balina ssente esobola bakyusa omusaayi omubiri gwonna gwonna ne bagukyusa nga n'ekiba kiwoowo olwasa okikyusa bamuteekamu ekirala
naye nga abajja mu bulamu bwensi naye nga gwe omusiba ali eri alwala ne bakuba panado n'amazzi n'onywa nakuumirayo kiba kitegeeza nti awo osinga omutegeerera ennyo nti wali mukomera mubadde mulya ne ku chachu naye nga eri balya buli kyawe enkoko agenda okulya ekyennyanja ekyo fresh fish nga bwekyayagala ayagala agendako nti ngenzeko Dubai ngendeko mu ddwaliro nyina n'omusawo wange nzijanja bali Dubai naye nga tabitegeera ebyo Katonda aba yakusazeewo naye nga gwali mu kkomera osobola okumala omwaka nze namalako emyaka ng'egi ebiri nga sirayi ku mulambo gw'omuntu mu kkomera kyokka nga abantu bafa kyokka nga abantu wabweru bafa kati awo obanga olina obwongo awo olina kudda eri Katonda awo n'omwekwatako nze Qur'an yiino wano tembaako yobeeribwa obeera osoma nagifunira eyo era gye nagiyigira ogyolaba eno bagiyigira mu kkomera kyava wagambe ekkomera ssomero luli obudde bwona lisibulina obusoma Qur'an kati ogisoma n'ogimalako oba olina ogikoma wakati awo bwe mba njagadde kubanga sina wano wesobola kusoma wano wonna buli wolaba wonna tewaliiwo era olaba nawanekangamu ebintu byange eyo manamba g'amasimu bano baseeka aye mpa ennamba yo nga mpandiikawo essimu natuuka wabweru nenfuna layini n'otandika okukuba netandika okupulamu bizibale ab'omugaso olaba abantu bange olumu bajjanga omu najja okukukyalira n'omusaba eya taata gundi n'omusaba mpa eya ssenga gundi awali awo senga ng'omukubidde nze gundi nti oli luddawa ti ndi eno oyo naye ng'afuna contact oba connection gy'oli bwebityo ekyali ofuna ennamba ya muntu ogwo n'ofunirako ennamba z'abantu bonna nga bwebaagala so wayiga Qur'an mu kkomera nga kikulu nnyo ekyo ate bino byolaba bino byonna bino zigundi za COVID-19 ze baatugemanga eyo vaccination card byonna byalinga bya bwereere naye ng'ebweru eno abantu baabigananga naye nga ate bya mugaso so gwe olinamu by'okuba mu ttooki n'ogamba nti wano Katonda bwe yanteeka yenjawulo y'okuba nti kino tekyantuukako ate laba wanzijjayo nga mpuuse omuntu ate ow'enjawulo okusingako ate osanga luli sikulimba ekkomera eryo ddungi naye ate ebbi lwakuggyako saaviisi nakutegeerya mu buli kisigadde kyonna naye obanga ng'omanyi nti nno nyina future wabweru nga omanyi nti nkyasobola okuddayo weeru nenfuuka kino osooka n'ofokasinga ku kintu ky'oyagala wali n'ogamba kati muno nze kusoma okuba nti kale ebiseera ebisinga nze bansiba nnyo naye singa bansiba emyaka ng'esatu ebiri akyalibadde kirungi nnyo ate era osinga naye era kale byonna kyekimu lwakuba nafulumya era kyekimu enjawulo zeero kale twongera okusabira abaliyo ne tubagamba obusibe bukola ki busibe buggwa essuubi toggwamu ssuubi teri kijja kaze eki tasazeewo ate teri kijja nga tekiriko nkomerero yakyo buli ekijja kibaako n'enkomerero neyanziza nnyo sapooti gye mumpadde okumpalirirako saa zino wano wendi wewaka wewange nze muwulira ekintu kyekyo TV wafunye TV nafunye banzo ganti no lusi kifaananyi nendoza TV ekola ufa yiyo kitanda kishino wafunye kitanda side board entebe oyina tebe nina n'olwekyo kati saawa zino neetaga mulimu gwe mulaba nga gusigaddeyo oyagala mulimu okukola kubanga kati saawa zino buli kintu kyenkola sikyamunkukutu sikyamunzikiza n'omulimu gunalabika era nja kuva embagala bannaye kati saawa zino ndi bwendi ate era mbalage n'omulimu gwange gwendiko nga bwe mwatandika nange mu kamera era tujja kuwunzikira mu kamera paka kubanga nze kyemmanyi obuwagizi bwaba gye muli bantu bakuyambye bannyambye bebazi ndoze kufuru zino eziggala ewange zengula sigula buli bugundire kufuru ina y'amaanyi kuba ey'okkuuma oyina kulaba engatto ng'oyina nyingi engatto ezo era omukulu siba yabikola n'engoye byonna
ngoye zino nga bw'oziraba zino wano tisaati ziriwo nozo zira zizo zirimu kumpi nga mmeka munda ziri zigali masaati yonna makanzu ngagano yanteekamu nago idi nalidde yampereza akasente ka idi era oyo mukulu n'olwekyo bambi mukulu Lusiba Mikidaadi n'abandi bamuneebalizeeko si ye kanammwe kuba nammwe tandika nammwe mukulu MC Meya oyo naye kubanga waliwo n'omusajja eggulu eyakubye essimu awo n'agamba kale nsuubira okugyako eyo nga mu May nakulabako yangamye Apple nakulabako ku gundi ya SB4 yangamye SB4 kituufu naye nyekwenda kufuna akasente ndaba nkataddeko ojagenda wa mukulu SB4 akola ki akakuwa naye ndaba nkataddeko nja kukubira kati yayagadde okulaga nti nina kuzijja eri kole yantunda okunteekayo kitali kibi naye ng'obulamu butandise okuddawo abantu bakakase nti bannaye obulamu butandise okukomawo bannange nammwe abali baganda bange nga bagwamu ssuubi tofa na kizibu vaayo gendako mbasajja bana ba media bajja kuyamba tofa na kizibu nze na media yenzijeyo kutuuka wano wendi singa nasirikira nga ndi kangende waka mu kyalo nime kasooli n'ebijanjaalo kituufu naye bada siri Kampala nga siri bwe nti ate nyinza okufunamu ekinene ate ngenda nengula nga ngenda gula wange ngenda kulima ate byange ate nga ngenda bireete no mu Kampala bikola ki bitunda busibe buggwa amina Sewo.